Daddy Andre producer omuku basajja bafe abali talented omuku basajja bafe abamanyi mu music industry ya fe asobodo kubanga moving on ne girlfriend ompya oluvanyuma lwa relationship ya we nini na Rose oku endinga in tears era emabega kwa omwala abanti Nina Rose ne Andre ekintu basobola kubanga bakikola official naye ate waitawo akaseera katono nnyo ekintu nekiyika naye Andre asobodde kubanga moving on ne girlfriend mpya ono girlfriend mpya gwafunye bamuyita Bobo Shan TV presenter era akola wali ku STV wabula amawole getufuna kati galaga nti omukwano gw'amaanyi wakati wa Daddy Andre ne Bobo Shan mwana muwala nga bomulaba omubifaananyi anyirira alabika bulungi alina waka Iraba na Uganda basinga baga mati Daddy Andre oyeye mukazi akusana naye Nina Rose yali akusembya ibaga maliyo oyo mukazi aina waka ya kusana Daddy Andre kubanga oli superstar era amaulira amalage tufunagala ganti esawa yonabano ekitubana atera okuchikola official bali muteka teka eyo kulaba anti bachikola official chikulagira danti omukwano gwa amanyi era Bobo Shan asiba ku studio ewa Daddy Andre jasiba ebisere bisinga spending some nights chikulagira danti bano betegera buli omu ategera munne wabula aba na Uganda bamubaga machi Daddy Andre ebintu bya relationship tebimutambulira bulungi emabega kwao yali mu relationship ne Angela Katatumba era ne batija ne bewana buli omu na wana munne ne bakuba na kayimba akali akamanyi wabula tetumanje byagwera oluvanyuma lwa Love ya wene Angela Katatumba oku endinga in tears. Daddy Andre ya moving on ne Nina Rose. Irechi ntu nebachikola official. Abantu nebaloza antikakati Daddy Andre agenda kuba asetulinga. Wabulera still echi ntu chagana nechiika. Abantu nebebuza chichi echiri ku Daddy Andre. Wabula esawa zino wenjo gereda. Afunye girlfriend mpya omulungi anyirira Bobo Shan. Katusubira nti ekintu bagenda kuba bakitambu za bulungi katusubira nti kigenda kuwanga ki ending in tears fwe wano ku the buzz UG Daddy Andre ne Bobo Shan tubagaliza birungi byerere musobola kuwanga mutambuze ekintu wabula bana Uganda basinga bawade ku opinion yabwe nga bagamba nti opinion zabwe nga bagamba nti esonga lwaki Daddy Andre tawanga la mu relationship ayagala nyo abakazi musajja mwenzi akwanono akwanoli yesonga lwaki abakazi tebagumikiriza kubera naye Bana Uganda basinga bubaga manti yesonga yoka eretera Daddy Andre obutawangala mu relationship. Wabula simanyo bana ochiroza kochi wecho ino kola genda mu comment section otuwe opinion yo nawe atana baku subscribinga soko subscribinge onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona wano ku the buzz UG kuba amaule tuga kuwa 24/7 fetuva tuberao nga tuku update nga kusonga nga weziri tuagela ku creative and performing arts music analysis ne commentary ba celebrity bo tuba nabo wano ku the buzz UG nosobola kubanga omanya chiche bazako chichinja ulo chetuina wano ku the buzz UG tuva ako tuchaliwo